era kitwese kuwundi eyokusonga eyokubiri kakati okitegedde kyakiggulu kakati omusajja naga nti bannange tubonyebonyego katugende bamayumba gambiru ntimanye ye kabalagala yewazana neyekyengera mbe n'obuuma tubwasizeemu what happened omusajja n'amugamba owa ADF yes togezaako n'olumba mirundi mirundi mwana waffe yes mwana wa busiraamu n'amugamba temugeza omusajja n'akwata biliyoni ezo n'azibagabira bonna bakabasizinga efaya n'abaga nti ate temungoberera mbalagidde ekiragiro ekyo kimu temukwata ku mirundi mwana waffe temukuba amayumba ge mmwe mwabibuulidde ekisobi ekinanfuusi era bwe banaamala okikozesa bajja kitta aba ADF baali bamanyaani Sobbi bintu byamutuuseeko olunaku lumu aba ADF baali awo nga babeerawo ne bodaboda zaabwe naki ne bambuulira waliwo abasajja wano abakolaki abaliwo abaliwo nti nziruka musana sembera wano ne mbagamba bangamba nti bali awo webabeera neŋŋendawo nakwata kati nga nkawuuba bwenti omu yakwata linateeta omulala yadda kampala basi nemutta waliwo omusajja ne bwemunoonya waali yanzijja wano nantuse netugenda nga talina mafuta bwetuuka ku petrol station abasajja bambadde ngaaba ADF ne bajja ne bakeera mu motoka mirundi omutadde omusajja yali mugezi mba wa mirundi nva muteeka waka tewaliwo omuserikale kubanze manye okukola risiki yange kasanka ebiramu bintu byange nga biramu kasoo yali kamubot bakola bwe bati nebakuba mu nali biokomu naye saina reinforcement abasajja nebavuga bodaboda okutuusa oli yayisa fatuwa omusajja wa ADF yayisa fatuwa nti mirundi temukolangaki amuteringkakati kugoledde kikiggundu ono ne gundi oli baafa ebyo enfa yeemu teyawukana ono kirumira baamutta kugamba kayihura nti yamuse kwalikuba kayihura toyogeranga kati nze tobalaba mbagamba tebasobola kunzita but the moment you say when I'm killed is this when somebody kills you bulemu eraga kuoyo nze bagamba tewali asobola kunzita so singa oba n'opointinga ku muntu yenna bajja kukola ki yes hey. Baba kakubira esimu ninda ndi mu program kakati bano bano bakye bakola nti kiggundu avudde muki avudde watulabye bamwenegotiating decent yazifuna kuba Museveni naye akimanyi yefu yigivu kiggundu mani buli omu nae kangende nzifune kati ekiggundu banne balowooza nti okuwasa maama fiina yafunye sente azimalidde muki mukyalamulenzi bwagenda weyekubya essimu ne maama fiina bwakolaki abaganda tugwa nti akatali kabbe okalya amagumba olyokasulanayajja e sudaani abakazi babonaabona tebalina balimukkiriza okuwasa aba sudaani abatali mu buyeekera mutegedde bulungi kakati ono abiriga Museveni amumaje amuwasebiliyoni mukaaga tazikwatako musajja wange yazikwatako naye amuwaana musajja wange ankoledde amuwaana engatto Museveni agenda wa nabagamba nze Museveni bwampita sigendayo why Museveni yali ayise gundi oyo omulabe ku lwokubiri nabagamba nti okuba olubube lwa mumbere poliisi teyaliimu naye gundi yaliyo ani oyo gwenkugamba owapoliisi ogundi kirumira owapoliisi ono kaweesi yagenda nga bakubye mugende mukekebere footage oba teyaliyo kaweesi yali omuyukulu was police involved akavukedde nekakuba abasajja abakankanya abakazi nekamutekamu embwa kasola babukedde ngaekuwandiiseeko mu abasiraamu mugambye omuntu bwakuwa nenyoyola ettaka kituufu kasole bakasajja kabukedde ne monita nga bokuwaanawaana baagala kutta
That would take him to target. Yes. Okay. Angati. Kawesh. Yeye inokula mamuseme nukuruo kubi. Mamutalua kume. Friday. Friday. And when you look at all of the murders, fetuku gamu, tia ikanekeza mini, all of the murders, yukuri wabaji. Mu Uganda, uli murder yoneri muomu kazi. Elimu boda boda. Boda boda hizi, good. Bakola boda boda sasa tuli bakola muhimu. Bakola muhimu. Okay. Bazi kuli ya kawembe. Wakati kubole ni kama. Mumada za Uganda zina mulimu an element of it. Of a woman. A woman. And a boda boda. And a boda boda. Kale boda boda is escape. Siri. Bakuto ya kala kula baani. President. Museveni. Kuhili. Kitegeza wale combination. Elimu hunda. Sikiza waluwa achikola yomu. Okay. Yes. Okay. Ndigwe. Ndiya CPS. CPS. Baba kuba bomu gana basaje ba driver bali mu. Bali bali yawo na bali ku standi. Bali balakawa. Is it is occurrence? Waliyo meeting waguru. Baina je balaga. Uyo nanema tani ya fulumye nga tutudde. Eila. Mwalimu abasibe ku CPS be bali balogoza. They escape in confusion. They might have escaped. Okay. Okay. Mstake de bulungi. Ndi abasajja bano fetuba manyi. Tikakati kugakashogera ku chigundu, nogera ku mama fina, nogera ku chi. Abayikira babanja sente zaabo. Oh. Bano banabwe. Baba lowoza ndi sente. Sente bazifuna. Bazifuna. Kali. Kozi sibafuna sente. Na yona akwana mama fina yeyagala. Kati abantu bali bagamba. No. Sente za kuwa na muma mafina. Sente za fe. Alikusente ya fe ye ya gara. Mbaga ya fe. Ya kubela kuo kololo. Nganemu sebe ni kuari. Agaba milioni bimeka. Agaba milioni. Kozi walibala uza nisente chikundu ze ya funye. Zawe. Zawe. Diru jeba koreri. Nenda gano nani. Nenda gano zeba koreri. Netulabi. Elanze nagamba kuma mafina. Nemu kubela simu ni munga anti wai minubwebi. Teyanti gira. Abantu bategera levo yange kuenkolera kitofu. Yes. Wanako nungu ni gogambo ku mungu bagina kukubana wagama ku nakuita mufere. Ngogami ndikatumba mara yampi cha mufere. Nachobe namoyo. Bagemere namoyo. Lumumba namoyo. Yes. Okay. Miso ya bawoni. Kwanga nze toka ni musiri. Ndi mbasaba sente. Uwa. Gundi ya ganyo saba senta abantu. Ani. Katono nyate kwenye kete kucha senta. Ani. Nalewe dini vipo wa sava gambo saba senta abantu. Kafele natura na wani. Kalumbo msaja wa prisoners. Nekamu kuba. Oina mnyaya. Nganga. Mina imu mloza ndi omuntu kuwa kubia taina babi. Nakabu uri ya wani. Nenka ganti kasaja gwe mbwa gwe. Mazigwe. Omusaja mkuru amazemi ya kaga. Abi. Prisoners. Uri otita jeno. Ngabaka guze mbuka akawesezi. Muka kubintuwe. Hakusaba sente mbuka muta. Hakabuka ndika kubaka. Nuhinji zidaka sajawa. Hakwa kiba itani. Seguya. Nakabu ya mubiuma biyange. Mubuketu. Ngabaka mbambo. Akera kunywa mwenge. Akati gendo mkube chifana nyi. Vachitwali wa Museveni. Nengole chupesi. Tan. Nuhinji wa mbuka kazi ni kakao ito wali. Nekamila yako. Mbuka ngaka kuru. Kaja kaite oba kali ekivuguto meka yingira muto ine ita wani nokujuyu ngempazi kaduka nena kishi yako ndo kabuzi ne kamera neji kaja andi kali kapama kako kamera iliwa neji yo neji kanyuka ne kamera iwa jiko neji kakanyukira nokugenda kupiga omusaji teke kweke kweke kweya Yung baka sa jaka po kaya din ng kamalaw. Karim sa itamal. Dahil abagamenti sa India Saint, bangkwat. Bakutake sa basic bakwat. Kusubo kaya jawan. Kusubo kumay. Yari mo polis. Yari kusumay. Yari sa ruka agawan. Simeo ang subo. Simeo ang subo. Nangaman ti bakwat is million ruka. Yung mga anti niya kung sa valuation. Million ruka ganti. Sinisa. Agati. Musa jana agenda wai. Kung sa yung mga ang mga bakwat. Nagati azikirizolo kaga ntiye. Kusubu gawari. Chito. Azikirizolo kaga ntiye. Kati mugambe. Tumuangero lukaga jeko. National Sea. Kozi nakale mawari. Oh.
Baba, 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 Baba